Okay, Uganda lifestyle mkutu kwa muanga lida mwebo nyoku wanga mtu kubelida ngabuli jo mbaga la nyonyi nidala muli mtia mkwato jangwele kwa wanga msiba na tuli ku Uganda lifestyle mkutu kwa tuwanga lida of course waluwe mbebe na mkwanga sometimes niwe unya nga abamu kudioma chitaputa mungeri for example waluwe ono enembele liwe kumatake luwache nchokede nti esanyuli ya marembo gemaziga gente oba maziga gente esanyuli ya marembo chitati singe bari lugamba omwana mwalono ebizubi mbimanyi biyalina titugenda kubiddamu na ye olokuwa timbuja mbita kuta mungeri ya mwe walo story efurumye ngevudeo mubana feba ine nzikirize enja ulo those are people from Mbonye's place abantu bana bakolere wa mwami Mbonye abasabira yo Mbonye ono is one of the prophets abantu kubasume tuna ba amanyi wano nga basabire bana abantu baita ba WhatsApp okusinga said mu bitundu byawa olokoga wa ina church ye in fact ina mukisayo mwebera atuza abantu baita livunyo waliwo posters fulumye ezira ko kujaganya okuli eyo mu bantu abasabire wa mwami Mbonye nga kigambibwa nti by ngena kusomeza 3 September 2017 Martha K aina post ji yakola ngevumirira prophet Elvis Mbonye oyo gayi gwe mbagambye omusomboyo ku nsonga eze kusa kukombesa ku bantu ku bigere bye jukira omukulu na inenzi kiri muzikiriza ye waliwo ekigambi bwanti okufuna emikisa mu kyaki ye oyina okukisinga ku ngato ze era nga mwali mukirabye kunkakasa nga bantu bakisinga ku ngato zono omwami okufuna emikisa kati bwe kyali bwe kyekintu nekitabe ennyo abamu ku bantu abenjawulo olumu avaayo n'akivumirira era nga amasaka y'omu ku baavaayo ne bateekawo post ng'avumirira ekintu kyagamba yi Yesu Kristo tusaba ojja otuyambe tutuuse ku mbeera y'okubeera nga abantu w'obuntu nabo batukombya ku bigere ebyabwe okusobola okuba nga tufuna omukisa n'alabika nga akivumiridde ekintu kyono tekyasanyusa bantu basabira wa mwami Mbonye era nga mutasanyusa bantu basabira mwami Mbonye abamu bo baamugamba nti luli boolwo alifuna obuzibu era eno yamugamba ko nti Martha ajja kufa any type waisemeka 2019 bino kasabya azuuse nti atadeifaanibyo ku Facebook bisaasaanye omuntu omera n'akomona akomya ekintu kyanyini nyini kiri post Martha gye yakola ng'amugamba nti Martha ke kaseera osasulira ebibi byo wagana okwetondera omusumba Mbonye ng'omwogeddeko ebigambo ebikyamu bye wamwogerako ke kaseera osasulira ebibi byo nga bategeeze kiri kyeyakola as of now the main issue is here nti abasabire we bagamba nti amaanyi ga prophet tegebaka era buli atusobola be ku prophet oyo Mbonye akisasulira nga bagezaako kubanga balaga mukyala Martha kyalimu essaawa zino nti byonna byonna biriwo lwa nsonga nti yayisa mu Mbonye amaaso ekyo nkyogeddeko kubanga yenzikiriza y'abanaffe bo gye balimu jjukira mwami Mbonye ono buli muntu alina engeri gy'abamulaba eri abagamba nti omukulu ono mufere wadde nga basabire wuwe tebaagala kukiwulirako ekigambo ekyo era bamukkiririzaamu nnyonnyonnyo bamulaba nga Katonda waabwe ow'oku nsi so bannayuganda buli omu webabawo embeera buli omu alina engeri gy'agitaputamu n'engeri gy'aba agirabyemu okusinzira bwe kiba kigenda mu maaso that is the case naye nga ffe all in all tugumya abo be kituuseeko Martha guma bijja kugwa mpolampola bwete ensi bwetambule lwe kigenda mu maaso kiba kyali mu pulaani ndowooza nkola ne Edgar Wycliffe sali ku kamera okubanga kutuusaako bino byonna byeba weetaaga okubanga olabako.